Akatale ka Jinja Central Market kalimu abasubuuzi abasuka mu 1000 wabula olw'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Ebitundu ku katale kano byaggalwa okuggyako abatunda ebyokulya. Mu kiseera kino abasubuuzi abasula mu katale bakunukkiriza olukumi. Kiro ekikesezza olwaleero RCC wa Jinja City n'abakulira ebyobulamu batwalidde abasubuuzi obutimba 4 bubayambeko okubaziiza ate okulumbibwa omusujja gw'ensiri. We are going to give you more next. Masiki ebyabuwaze bulamu bwokka tugenda bawa enkizo bakebera tujja bawa n'enkizo okwongera okukola ki okubagema. Obutimba buno bukwasiddwa abakulembeze b'akatale kano ng'abakwasa obutimba RCC Major David Matovu ategeezezza nti buno si bwe bwa gavumenti bwe yasuubiza wabula bwa disitulikiti nga yabusase mu kitongole ki Global Fund. We have mobilized 200 pieces from our stores as we wait for the official consignment from government, from the Minister of Health, as directed by the President. Abakulembeze b'akatale oluvannyuma lw'okukwasibwa obutimba basazeewo okubugabira abasuubuzi ssekinomu wabula bubaddeko obukwakkulizo ng'atalina ndaga muntu takalabyeko. Kibenda nti obutimba bwaibe babwizeeyo baleke tubonaabone mu mbeera gye tulimu twanalirire baleke tuboneebone mu mbeera gye tulimu kwenambaala walambala wabotibwamu nawo kiweegolola toyisa bulungi banga baire batuwa obutimba kwolo babuleta bene bagabana. Kino kitabudde abamu ku basuubuzi ne babuzira nga bagamba nti bo tebalina ndaga muntu nga n'abo abazirina bazireka waka ate tebakkirizibwa kuddayo. Bamu ku basuubuzi balangidde abakulembeze okwagala okubweza nga bagamba nti enfunda nnyingi beekwasa endaga muntu okusobola okunyaga ebintu ebiba biweereddwa abasuubuzi. Tekisooka ate bwebaba batuwa obutimba bwabwe balekere tutaba byandaga muntu okufuna ndaga muntu tweyita musango. Gaya Isaac ssentebe wa Open Space akalambidde nti ekiragiro kyafunye kyakuwa oyo yekka alina endaga muntu. Ovuyo omuntu abaza ndaga muntu aniga isimu ebanga mumayinagi ate ni namba eyaki yandaga muntu. Abasuubuzi era batubuulidde ku kusoomoozebwa kwe bafunye mu nnaku entonotono ze baakasula mu katale kano. Ensiri wedida wakola nalugoye era olibona walewo kiri gwali ensiri dida bwido oti badisindika ati muje mulume bale kubeera tuli kuluya kulumbe. Ivan Lubega yakusagidde egguli lino ku lwa Bukedde TV.